ogenda kwebaka yatandika okopeninga minds zongo olaba wajjo okolaki yolaga n'oyo abadde nga alina kyakusuubiramu oba okukola yaba akulaga lakuba kati nti gwe mu mateeka gali ge baba bakuweereza eri tokkirizibwa kulumba muntu yenna ne bw'oba omulabyeko ekikyamu just gwe beera muntu muguminkiriza olabe ye kikyazzaako n'amaka gabugaga gasinga gwoteerolera bamukama wange baba ne pusi pusi eyo kyekintu ekisobola okuba nga tugeze nga bozze oze wange bw'otuuse ewange kapa eri n'ekwewala eba erina kyekulabyemu ekikyamu pusi mukwano gwa muntu embwa mukwano gwa muntu ne pusi bweba ekwenyadde nedda ebbali ng'ekutunuulira bubi nnyo bwezimba era omuntu waagamba kabwe aba amanyi ku bikwatagana n'olugendo lwa pusi n'oyo omuntu atandika okwegendereza tuddeko wali twakomye wali ejjembe muneereddemu omusaayi kyekyaddirira kati ekyaddirira twali tulina kukola celebration era eyo celebration kyemmanyi yatambula nnyo ne banamawulire abasinga baaliwo se tuli ku ebya media wamu ne waswa Emma YouTube channel za mirundi ebiri subscribinga kweri eya waswa Emma eno osubscribinga kweri eya ebya media Uganda tutandise ne jajagala official oba bweza yes bweza kitegeza bweza oba weyanziza nga boga nti oina kale tugeze nti bya church katugendeko mu church ndiye oli akugambye nti Yesu yebazibwe ogamba amina kati nze mbazira mu kibweza bweza ba mukasa ndiye mbulira obweza bwandi badde bwa musoke nze musoke kati bubosewo nange ndikabuji esebo twakoma lulingo otunyonyola ku nsonga za Illuminati wayingira Illuminati ku myaka gyo ya sebo mukama wange nali nino kikola olw'ensonga nti nakugamba nti nze okwagala okujoininga ekyo ekintu nayina reasons zange ng'omuntu oba nayina obulumi bwange ng'omuntu naye nga samanya nti ebigendo beerayo ebirala bijja kuba biki bizibuzibu omuyingira otatuddeko emabega okuyingira Illuminati bwe tuddako emabega okufuna connection eyo awaliwo contribution eyali ku gundi papa's sport yali ya mwana muwala rest in peace Evelyn Lagu yeah. Kati bwe twali awo twali tuleese kabanga lyaffe nga tuze naffe tujuze tuyambe koko yesebo kati waliwo mu Nigeria eyajja sajja mu Kameruni abeereyo saidi zeemu nyonyo kati bwe yatuuka wabula ku mmotoka ye nga bwe yajja omukono guno yajja guli wabweru bwe guti mu Kameruni mu Nigeria naye ndowooza alimu olukameruni kati yajja ku mmotoka nga omukono gwe guli bwe guti wabweru kati bwe natunula bwe nti natuukira ku ngalo zino nga kuliko empeta gye mmanyi mu minds ng'ate nkinoonyerezaako ebbanga kaakati bwe yamala opaakinga n'awaayo byawaayo n'ayagala ataakyuka agende kati banamawulire ne bamusalako we nafunira gaapu esobola okwogera naye nemugamba mukama wange mbadde nsaba okwogera nawe ku nsonga bweti ne bweti naŋŋamba nti laba maneja yalina maneja omunigeria omukameruni yesebo kati maneja we nagenda omutuukirira ng'ate olulimi tukwatagana etwogereziganya nampe namba yeye nga ye maneja kati bwe natuuka ewaka nasooka nentya omubuulira kyenjagala ono kuba ono nali siina kyemwagaza nnyo nambuuza omukulu omwagaza ki nga ekituufu nina ekintu kyenalabyayina naye kyenandyagadde mmanyeeko nsobola okijoyininga kati gwe empeta eyo ogimanya otya empeta eyo okugimanya nga bwe nagambye nti akali baakendo okalabira ku mukonda nze ebiseera byange byonna ebisinga okuva obuto bwange nkuze enninga obaalimu omwoyo gwa lubaale kati nga ideas ezimu zinzijira bugizi nga simanyi kuba nina ne we natuuka nga nsobola okuba nga tutudde bweti nga bwe tuli ne nkutunula bwe nega nti gwe oliko ekintu bwekiti nga bwe nkutunula bwe nti mu ngalo zo kuga nti zino engalo zisobola okuloga oba tezisobola loga n'ebikwata
kati mu smartphone zizino zetujja tukwata kwata mwena sangira ebintu ebyo nga ndi mukuteeka mu Google ne ntandika okubuuza how to join Illuminati mchibichi ne bagenda nga baana ga process naye omuntu yenna ajoiningira ku online nkubulira mazimu ba weerimbi baba bakubidde weere ajoiningira ku online yes sir oba weerimbi baba bakubye direct olwensonga nti okujoininga Illuminati zina bina terms and condition nti njia kujampa andike barua njikuletere uwo we gwensubiramu kubanga bomala okuteeka email zo bakuweereza address eri omuntu ali wa ne Uganda gwosobola otuukirira naye ate egundi eyo ebaluwa bobo mazo jikola tojitwala direct uwe baina loje nene je bakuladira ese byamitendera byamitendera sokati bwena mara nene negumya gumya omusajja ne mugamba mbwanze njayo yingira Illuminati nangamba yeje kati nasindika ka voice note kalike namuwa nakasindikira omukuru oli king byamalo kamusindikira nampolo nakwalirwa mmande anainawo munange naye nga muli awulira akyagala kuba yakimbuzanga nnyo ne mugamba naye nno omuntu gwe nafunye naye si wawano atenze oluzungu lwange terwali lungi muko ni muga nti kati gwe olinga interpreter wange nga yamanyi nga yalumanyi ne tugenda bwe twatuuka tulina we twamusanga awo ng'ogenda tuuka ku TV ya mbuga STV ati bwe twamusanga awo ayinawo dipo nene bwe yali ali mu kuyoza kubalansinga bintu bye kati ne tuyingira twamusanga bulaza omusajja yali ayina ssente nga azipanze ndoza tugeze ku meza nenga kufena alaba alabira ddala abantu abawedde mu essuubi oba yali abatega katego yali tatutega twamusanga abalansinga naye nga tabazisangalo akwata bando n'ateeka mukuuma nekakuba nazzawali azijjawa anti bugambe bwa Illuminati magini gabege gabawa kakati olwamaliriza na netule tumubuzaako netumweyanjulira n'angamba gwe I remember you nemugamba ye nti ono nambuza ate oyo yakumanyira nemuga eri ku gundi kugundi y'omugenzi ebinla kusaawa zina ataliiwo netumubuulira kiki ekyali kituleese mu byonna kye yasooka otubuuza natubuuza mwina abazadde awo nenesikamuko kati nintyamuko namuganze mama taliiwo taata akola wali ne babuuza oli naye n'agamba ensonga y'emu nti maama yaaliwo taata takola ki taliiwo koye kale kati ebiseera ebyo twali mukadde kaalooko dawuni ng'emmotoka tezitambulatambula nnyo kati omusajja n'atugamba nti mu bbanga ttono nnyo lockdown egenda kubeekoza ekyo eweddewo tugenda ttambula tugende sayidi z'ejjinja mu mabira Babida awo waliwo ndowooza w'okwata munda awo emikolo egisooka wegitandikira awo mu mabira kubeera bwe twamalirizanga lockdown ewedde enkeera yaalwo twali tulina kugenda kunoonya nkoko zeyajja yali atutumye buli muntu enkoko n'embuzi nga bifaanagana nkoko njeru mbuzi njeru lwaki yali alonda anti kati balonda byeru olw'ensonga nti saawa zino bwe tugamba nti yuwa amata mulu olugoye era black asigalamu white ne yesengejja nti kakitegeeza tuli mukwejja mu kizikiza tudde mu kitangaala kwe kulonda eno enkoko enjeru n'embuzi enjeru era bwe twamala bifuna twavuga direct kugenda wa musajja bwe twatuuka ne batuweereza empapula olina kusayininga ki ky'ogenda kukola ki kuyingira ne ssebo era bwe baatuwa empapula wawandika amannya gaffe buli omu ku lupapula lwe nga luliko join Illuminati nempandika amannya gange n'oli n'awandiika agage olwamaliriza wansi ne tuwandiikawo emikaago esatu n'aleeta gundi empiso ne tusitampolinga okozesa musaayi ng'osayininga nti kati nyingidde
afumita kulugalo. Yes sir. No msaino guvamu. Yes sir. No stamping. No stamping. Omalo kustamping. Olupapuloro neruokebwa. Okuli amanyago okuli omusaibu. Lwaki. Lwaki lwokebwa. Kati echo nyizo okubanga sichina ako nyo aibia. Nebwe bamala okwokya olupapuloro. Egundi eyo baji tusala. Evweri eliava molo lupapula. Okwali amanya gafi. Nti ngabu kati ngabu ula omusali guno. Ngabu ula baguno omusali. Nti batu sala omusali ejo ni watu teka kwa rilevu. Okuli amanya gafi. Okuli omusali gafi. Mati tebali uchani baguno. Echo saachi manyako. Luachi chari chaina kube ilavu echito. Kati uluwa malirizao. Kwari tuina kwa ambala makanzu. Muli wa siramu. Tetuli wa siramu. Ni hata tebatu gana kukugenda musinzi zuri yonu. Mwamba da makanzu. Netu ingida chetu andise esinzi zuri tempo. Je chambalo chukati muino kwa ambala amakanzu. Yesibu. Ngabu ganti omusamiza ya ambala rububo. Na fetu ambala makanzu. Chikwato. Omusamiza ya ambala rububo. Chikwato. Yesu. Si chikwati. Echo chava damu bujaja fikubanga. Mukusoki na dala. Engoye zari wo zari ma. Nafetu wa zambala. Bazika na mbala. Mwamba da makanzu. Netu ambala makanzu. Netu genda tusinze. Mukusinza kuli. Twanywera kebi okunywa. Betwanywera mu chetwandise ejembe. Ngabola bejembe liente. Kati nga bali saze bulungi ne bali longosa muliri onnalina nga teriri muntu obali unya bubi obali kola ki ne batuteera mu biri ebyokunywa bitwali tulina okunywa bwe mba njogedde ebyokunywa tombuzo oba mwenge kubanga nawe madenzi abyakunywa ki ebyokunywa ebyo obimanyi musayi aba walaji akitegedde nga wali nga ogenda laba gundi eno sitegedde Tuchitegede vya kunywa achi. Tuanywa kubiyo kunye bimiufu. Kale mubintu musadaka zino zetu alituzo kukola. Basa le mbuzi. Katigulio musayo gusokira dara ngatiguna ba kwekwata. Ngulimu kujue ninge chintu echu. Onywa ako. Confirming achidi inti ochi wadde. Tochi wadde butua. Aa. Tochi wadde mazima. Yes sir. Ila chovola anebobo li kubibobie chiko baibi gali munde kubichi. Uyu wa mo mwenge muli. Tipane ama yembe mizimu mwendamu nyuelewa nunehesi mawade butuwa. Nawe nuoteka kukuchi. Nuhu hapo. Mwamba da makanzu. Yesebo butuwa mara wakua mbala makanzu netu nyuebio kunyuebio. Netu tandika okuogira enimizi. Tutasobola kubanti fetu tegira mukadda. Mufunula. Tufunula. Namba bogera bogezi. Mubintu bina linzijukira ko twali tetuchebuza na munebuza anti jebale ko sebu. Aa twakolanga bwetu ti. Ti dominions and power. Bwe kuganti dominion inga godda munti and power. Chitegeera. Nguze mu speed dominions and power. Chitegeza ati. Chitegeza anti aboluganda abawa mu mumanyi. Era buli kati ngenda kumenyera koko ebintu ebitono tonunga atena obobo oyise kukubo kuno ba joyiteyo ngosobira anogama nti gundi yangamba kino kiri mu kategori bweti buli wosanga oba tugeze chachi oba somero oba dwaliro ngaliriko Adonai Elishaddai Adonai Elishaddai Eva liba mukala ya green oba myufu tegeza Eyo li na lyo li apato chi apato vu Freemason oba Illuminati nti bakolera mu butonde that's why nti basiga kalanga ya green kubebe efana ne ebimera byo mwamba da makanzu munye de kumusayi yesebo awe bwe twamalirize emikole ejo twali tuina kuza ko time ya chetwandi senti celebration Nti katitayimu kwa ambala gundi mpetaza fe na kutu wa ayo muru watu nti katimwe muteke duwa keme kono chiwe mugende mkolechi mugende mkole mugagaware kakati wama loku ereze mpeteyo tebaji kuwa yoka ejirako
777 perfume waje twandise spiritual perfume ne jira ko baka tusanda ne jira ko anointed ne jira ko do as I say ne jira ko ne masse tani kene tanda chempuli demu than baka tusanda aha do as I say do as I say masse Saint Michael ne anointing yonabi kabya bo abapafi yona anointing chemanyo mumanyi ngabola abantu ba pastor munanso nyo kubogira ko kubanga era amanyi che chimu mchitege anointing yoyo bo aina cha solo kola kwecho bogatta tugeze nti okutte obuwunga bwaka soli nogatta obwa muwogo nogatta no obwobulo nogatta no obwa popcorn nti buina akawoke bubabuleta akaka soli akamuoga akakalo na akapopcorn nti kati bwenkwata akawoka lini nkateeka ku mpete nenyogera nti nze jajagala kati ngenda kubanja FBM bulaza gwene waswa mwino okusasula kali akawoka ine nyingire jeka kuyingira nga nkaunyiza ko banga go akatinze bwenzija mba mazo kete kako era kabaka ino tambula nga kajjawo joli eka kuyingira biri byonna ebibaddewo bijjawo nolowooza ku kintu eki ebirizo omusajja nzijjewo bukola kye kimbo nobwobo bwomeshonaze obwobo bwenkuwadde tebukola kye kimu nti do as I say ye nga ye yasobola okukola ekyo then 777 spiritual perfume oyo ate naye akola ku kirala akola kirala era nga bwoŋŋambye do as I say kola kye ŋŋambye kati do as I say oyo omukwata n'omuteeka mu kibatu bw'omala omuteeka mu kibatu n'oleeta omubisi ogw'enjuki n'oleeta omunnyo n'okwata muli mu kagundi kali n'otandika okusiiga mu kibatu kyo nga bw'ogamba money follow me, money follow me, money follow me, money follow me. Sente ngobera, sente ngobera, sente ngobera. Kati ye n'atukuza ekibatu kyo. Lwaki munnyo ate n'omubisi? Munnyo gukaawa. Omubisi guwoomerera. Lwaki? Obadde okimanyi nti ettaka nga lyakudibiridde n'oleeta omunnyo omupya nga simukozeseeko n'ogumansa mu ttaka eryo enkeera litubige. Kandi nagambye nti ky'otamanyire ka nkikuwe ŋŋanze akimanyi kati kano nkawa omuntu ng'oyagala wa makkutula ddiini kokonati omumanyi kino bino ebiringa ekyo ekinazi kwata ekinazi ekyo kiggule kijja kuba kya nkumi ng'ezo ofune soda wa fanta mujjeeko lebo yambala ekkanzu y'enjiri genda onaabe bw'omala okunaaba weeyire oli kokonati omunaabe ne wansi w'ebigere ne mu kibatu ogende mu lujja ewuwo oyambale eri ekkanzu okwate soda oli omugjeko lebo ng'olina ddiru gy'oyagala ekutuke omugjeko lebo bwemaba mujjako yimirira mwetoolooze bw'oti ng'omuyiwa wansi gamba ngabudde ngabulira ddiru yange lino ttaka lyaffe lya Buganda ekutuke owabize ggwanga owabize ggwanga buli muntu amanyi kye bayita okukutulirwa ddiru yajja kitegeera owabize ggwanga siwabiza muntu n'ogwo kubanja ogedde mazima byali bikoleddeko bulungi nnyo kubanga kye nkugamba kye tubadde nga tukola okitegeera bye twali tukola kuba bye twasomesebwa ono tubadde ku spirit bamita batya oiro 77 spiritual perfume ne baka tusanda do as I say Saint Michael anointing se do as I say kye tubaddeko Beku baka tuti? Baka tusanda. Baka tusanda. Kati baka tusanda chibango kubango wade mabega nyo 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 nyo. Eh? Kati baka tusanda webo maro bo munaba. Munaba chilo gogenda kwe baka. Ya tandi koku openinga manzi zongo. Olaba wajyo kolachi. Yulaga. Neo ya abadenga ina chakusubi. Chakusubi da mubo kukola. Ya bakulaga. Bakubaka tintigwe. Mumateka galige baba bakuwele zeri. Tokkirizibwa kulumba muntu yenna ne bw'oba omulabyeko ekikyamu just gwebeera muntu mugumiikiriza olabe ye kikyazzaako tokkirizibwa kutambaala muntu yenna katugeze nti omusanze kukuba oli mukuvuga motokayo
omugomo mchangala nyo mukange kange bichinto ba muli mabalo ina sente tolokuba gwe wemanyi oli wa manyi omukube nti ngenda kusasula eri tebachikiriza ambo ye yesoka yesebo atwakalaba ka abiri back to thunder I do as I say yesebo endale mpazo tugambe ki anointing mafuta ga bulijjo ago mafuta ga bulijjo naye nago ga amanyi ngo ogagase kati nagambye nti bwogate ebyebintu bina kiringanga bubakuwangira ejjembe bubakuwangira ejjembe nga tebali tadde mu mpenduzo terisobola terisobola ate linakola lityanga terina maji mpenduzo kati mpenduzo empenduzo kiringanga bugama nti odide mundu noteka mu sasi no sika trigger no coachinga no sika trigger no komao Ah, watebo boko mia ulibali ina kufuruma. Kati yeri mpenduze ina kusagula. Nti munsawo ya udumuli mumeka. Zituwari. Nti muya waswa media muli mumeka. Zigenze. Mishitakea. Muli mua abantu. Ulida. Muli mua abantu. Nga asobolo kukei na kumacha ya vude kumuli mukola. Taina miadenefiti. Azina. Nazibala bulungi naziteka obatu geze kumeza. Neyebaka. Machanga asatu gatwaliddwa ngate nyumba nzigali buli kimunga kigali ngani azikwa mayembe gali manyi baga kuwa kuveri nti bogenda kutambulira ku kintu bwechi nti yesebo kicho okimenye otya gwenga go okimenye tumuda kwa anointing yesebo mpozi gade mafuta chama amalala twina baka tusanda tumumaze Do as I said to Mumaze 77 to Mumaze behavior. Saint Michael. Saint Michael. Nako kawo. Katugeze katinga mubyomukwano. Oba n'okuganja. Ng'omuntu. Oyina business. Tewetaaga kugenda ate kunyokeza bunyokeza ddagala. Okeekuba bwekubi nga kawo. Gwe weewunyenya amaduuka ag'amaanyi nga go tegaggwako bantu. Tegabu la kopusi, chechi soka. Abo mchivuga bonaga wena kone puto. Mgojo chegende lezi. Ebi febi ama anje, ebi singa. Biba kukapa, kopusi. Atenga biko la teka. Ilo na makagabuga gagasinga gote kuru daba makama wangi. Baba ne pusi. Pusi yeyo, chechi intu, echi sobolo ukuba... nga tugeze nga boze wange botuse wange kaperi ne kwewala gacha ebe inache kulabyemu ekichamu pusi mukwano gwa muntu embwa mukwano gwa muntu ne pusi bweba ekwenyi ya ne debali nge ekutunulira bubinyo bwezimba nero muntu waga makabu abamanyi kubikwatagana no lugendo lwa pusi no yo muntu atandiko kwegendereza Tudeko wali, tutu wako miwali, funye jembe mwenye demo msari, yes, chechadidida. Kati chechadidida tu wali tuinakola celebration, ileo celebration ni chemanyi, ya tambula nyo neba na mauli, daba singa bali yose. Celebration ye, ogeza TV zinga, NBC, chiwe vityo, abababa, bali wawo, gundi, country resort. Kuvanti enyingi la introduction je baachi baweramu baachi bawanti bali muku promotinga music industry ewabana abatandika ne mulimu abasobola laba ne bakola ki ne bategeera kuba balaba oli ayamba dempeta nange nyamba dempeta ne munnange nabalala abasobola okujoininga kulu olunaku nga bamba dempeta kati ne baagala bakiyiseewo Nibabuzo ulio mkuru nti batu gamba buli muyimbi ajia muinda stroke hitinga. Aina kubanga alimu iluminati. Atezi nepeta. Tuina chetuzi manyiko. Mshitegele. Uli yeche ya baddamu. Uba edi chemanyi zinozo nozi laba mkama wangi. Ya baddamu nti. Okwamba lempeta ya iluminati. Iluminati si nti chintu chitutumu la muntu nedda. Chikuwa buwi manyi nga gwe. La protectinga. Na kutambuza kwecho gwe chokolachi. Chuo ya garanti. Nita agokuba
okuba n'obuwumbi busatu ngende mu boarding emotoka nja ya buwumbi bumeka busatu mukama wange wokoma okusaba ekinene eh n'okukola ekinene ssebo ssebo munyi mukoze celebrate tujja tukayo interiors kijoyitamu okweyongerako